Hello. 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 Hey, Tata Chimbo wa Kajambo. Hey, Kajambo. Mujeba lekomwe bawalamwe. Abakero okulira engalo. Nga mulize kula basajja. Mulize kula bavubuka. Abakera ne batoba. Nse gola baboyi kuva butopu sentowa. Nga basiba mu bibuga nga bagubye. Bambala engoye zonna zirimu ebituli. Basiba baddugala. Nga gwe oli awo okola kintu eki. Chakwe kuba make up. President. Nogenda kusimu yo. Nosamu filite za kabi. Daddy, we need some money. No take you. You're not sure you're gonna. I'll do it.